gy'amawulire ku ssaawa zino 11 n'ekitundu. Ssentebe w'olukiiko olukwasisa empisa n'enneeyisa agamba nti tekyetaagisa kusomesa bakungu aba gavumenti empisa kubanga empisa zitandikira waka ng'okyali mwana muto ddala. Ate yo poliisi eyazizza sitoowa ey'eyaliko minisita ow'ensonga z'amawanga aga East Africa ate era nga ye mubaka wa palamenti w'e Samia Bugwe Honalebo Julius Maganda ku bigambibwa nti yanona amabaati mu yafeesi ya Ssaabaminisita ow'eggwanga era nga poliisi ebadde egezaako okuganoonya mu sitoowa ye. Poliisi mu disitulikiti y'e Buyende ekutte omuvubuka ateweza okuba emabega w'okubba pikipiki ya ssentebe w'ekibiina kya nrm ow'enkondo. Gibadde mitwe badde na Bicu Selma. Kale ekintu ky'amabaati kyantama ne bwe nkiwulira buwulizi n'olususu lukola ki? Bambi twagala kusaasirako Saida. Sauda se Sauda eh, mukwano gwaffe nnyo ah, muzeeyi we yafudde bagenda muziika in fact bamuziise kabulisitaani awo wawano eh, Sauda ye wanyanga awo eh, bamuziise bambi kibi nnyo mukwano gwaffe oyo kibi nnyo oyo. Ah, kakati njagala kusooka okulabula agavubuka gano Ikonyo manyiyo eruwuka Ikonia egombola na Wampiti eh, Ikonia manyiyo gombola na Wampiti Ikonia waba kati RDC we Mayuge kiganira mwana weeyo kati kyeyakola nga addira ekyuma kya kasooli ng'akiteekawo awo abavubuka bafune eki emirimu abavubuka bakole abavubuka abadde beyambisa ekyuma ekyo batuuka basukka ne mu 100 okukuba kasooli osegera bulungi nnyo kati agavubuka geikonya luwuka eyo mugomba ya Nawampiti gaguzeemu omulimu ne gabba ekyuma gekozeemu omulimu ne gabba ekyuma naye Lubowa kati emmoota tebagitutte mmoota bagenze nayo ekyuma kya kawunga nga kiba kinene tekibbika mmoota bagenze nayo bagikuddemu kati bano bagenze okujja okwagala okuteekako ekyuma nga mmota weeri nga mmota gavubuka gano so abantu beikonya Luwuka district Ikonia Ikonia agavubuka agatunula nga mbadde ngenda kugavuba omwana ayogera kigambo ku President Museveni ng'ayogera President Museveni oli eh? Tokyogera. Anedda engeri gyakyogeramu yagamba nti Rocky yakyogera ati. Agayaye g'e Kampala. Wabula njagala okuddamu okukubiriza abavubuka nti development bwegeza nejja mu kitundu mu embracinge nnyo development Agavubuka ago. Awo wetugenda okufunira skills okweyongera okugaziya ku bwongo bwaffe mu kukola emirimu egy'omu ngalo wabula temudestroyinga owulidde ne baba batereddewo project nga ya campaign tule kuyiga kubajja temubba ate ennyondo temutandika kubba misumaali ebintu ebyo bimalamu abantu ababategekera emirimu okuba nti beeyongera okuba nti babawo emirimu emirala. Ggulire ki eriri ewammwe eritambula mu newsroom awo? Togamba erya Bugingo twabivuddeko dda. Ate oba lyeriko anyway omukulembeze wakwogerako olunaku olwenkya. E president agenda kwogera ku nsonga Ha! z'ebyokwerinda. Ajja tunyonyola embizzi. Agenda tubuulira embizzi. Bannange bannange N'okwogera ku mbizzi embizzi embizzi ezitta ezalumbye abantu. Bujjungo ezitta abantu. Era N'ezo Tajja zoogerako. Awo wenyini wa wa Ezo embizzi faamu yaazo ye yagirabira Naye wa? obadde okimanyi nti Embizzi poliisi ezo. etaddewo obukadde 20. 20? Gwe kasita owa information. Yes. Yayi. Naye nze neewuunya kamera zaawo tezikola. Mukama kwolwo zaali teziriiko. Embizzi zagiddwa ekizibu olwaleero. Kyogamba embizzi zagera paka ku kama ne zijja wa Ne kamera zijja. yali efudde. Those pigs. Gw'olowooza, No, no, zino mbu embizzi. tezitegeera. Embizzi embizzi zo ngezi. Eno ye programu ya Evening Drive Lyanda ku Lyanda mw'ovulira amawulire.